era wenjuga yakati bo bali mudwaliro bana abasatu ine mirambo gye giri mu kwanika bawe bali kuva ku isomero bali kwira eka babatuka kumpi ne isomero ye baitakana ne lange motoka eba ile yo byondo ngere iri mu ka speed eya biko mupira amaro kwa biko mupira ya waba yabanonya kumbali yaba kuba babiri bafira wabama benumba ndala wadabana bali mulumula mchisera kino bano bado basoma coaching abana bafude amina biryeri nga myaka 13 naye Aisha Kasamba nga myaka 14 bombi bawalaba yakuti Kasamba era nga bado basoma mu kibiina kya musanvu abasoma tusakabenje mu labia naikoba sawu ya namusobya na Evelyn Bwebebe badusidwa mu dwaliro ya Dr. Isabiri mu tawuni ye Bugiri drive ono ali mu komera ya kwa CPS ye Bugiri already twamaze domufunana era tusaba ne family nti babere bakakamu bakwatagane wamu naffe polisi wabade wakavungano echawaliza polisi okuba masasi mubanga kubanga batuze bade bagala kugajambula mvuzi wa motoka wada batuze balumiza nti motoka bajokeza polisi ebisambaze ero mbusungu obwamaani abantu be motoka bajikumye ko omuliro yateta yonana yao teri mutaka yayo cheze motoka motoka yakutu omuliro yokka oluvanyuma lwakabenje kano